abasajja bendi nabo baliko ne Katikkiro Kamala byonna mwafuna omukisa n'asiba n'abeerako namwe wow kati naye ayina ekirooto singa nga kati dina ngeno ayagala tegekayo dina birthday celebrating ene mama amuwa omukisa Mukama Katonda amuyambe kituukirire kale katulabe how Betinah celebrated a birthday leero era nga lwe lunaku lwe lumu lwasharinga ne mama n'abagereka ne big eye gwe tulina olunaku lwaleero okuseeta agenda kuba tuyingako soko tuwe emboozi era nyuma nnyo njagala nnyo abaana mu kiseera kyero ojja kumuda ekiseera kya ddi anytime ojja kulaba abaana nabo bamulekwa nasazeewo nzije wano kuba njagala nnyo abaana abato nagambye leero kankaze bano abaawano kutereza hawusi nabo mbayamba ku birthday yange yakunaku naye okimanyi nti Mukama mulungi nali nfudde ennaku z'omwezi 2 ogw'omunaana naye accident nenjiwona olaba ntusiza neku olunaku luno lwa birthday yange loza Mukama si mukulu kuno kwebaza nze nzize kwebaza kwange kwe kuno ewala nnyo gyemvudde yange panvu nnyonyonyo n'oluyimba lwange lwentadde olwaleero nga bukya information mweri ekulaga nti gyemvudde siwa tewabadde walungi wala nnyo vudde wala nze nali twatambuliranga na mu bigere nga mu bigere temuli ngatto naye leero nyambala ku ngatto ekyokulya nga kibula naye Mukama mulungi nange ninamu akasente nsobola okugula ku mmere mbeera yakunyigiriza nnyo ng'abaana bano bantu nono yatunyiganga n'abazadde we bali naye bano abaana abamu tebalina abazadde Mukama atujje wala nnyo wala sisobola kumwebaza siyina bwe nyinza kumwebaza kubanga siyina kyenyinza okumwebazisa kino kyensobola okumulaga nti nsiima byankolera olunaku lwa ssanyu naye ogatta olunaku n'Abagereka banange ndi musanyufu nnyo bwe tolaba nti ndi so blessed okuzaalibwa ku lunaku lwe lumu ne maama n'Abagereka maama nga nsanyuse olwaleero lwa ssanyu kwegamba nze simanyi nakumanyi wewaawo nkaaba tears of joy ndi musanyufu nnyo olw'olunaku luno nazaalibwa ku lunaku lwe lumu ne maama n'Abagereka nti tulye waffe n'ekijjulo naye ndi musanyufu nnyo kikyosinga maama omanyi engeri gye yeeyisaamu eri Obuganda bwonna ate okimanyi nti abeera n'ebintu mwayigiriza abaana okufumba ekisaakaati ebyo byonna bimugondako muno Namukasa kana kwagala nnyo ebintu kayungula nnyo amaziga mutuufu tewali nedde oyo omwana ne begubeera mukolo gwonna ne bamukwasa microphone ayogera atandika bulungi bannange baddiya mikwano bannange anko lutaya alina kayisa abaali awulira essanyu oluusi amaziga ag'essanyu okitegeera naye ng'ab'e Dubai mubagambe mujja ekinyanyanyanya mu ddungu of course kati tetwagala na kukibagamba kuba kati bakimanyi ku lw'omukaaga luno kuzigenda kuba 12 tugenda kubeera awo mu ddungu nono yendonga esookedde ddala bano bonna abayimbi bulijjo bagendayo naye tebagenda nko mu ddungu era bwe kijja kuba kya buli azaamaanyi bwe tutakyogera nti ffe bannayuganda sona alina bwakyogera okyogera otya nyanza ge mutabani beffe bannayuganda abagenda okusookera ddala okalakatira endongo mu ddungu akeese nokeesa obuzibu bwemufunye bubuno ekinyanyanyanya buli mukikuba abaana bamenya emiti era mugamba alina kyo nyenye kijenya muddungu tugenda nyimenya biki kugwe kyoba omanya bo basooke bakuŋŋaane nga bangi kati abantu okuva mu masaza gonna omanyi waliyo nayo zi province ezikola UAE bonna bakuŋŋaane tickets basobola okuzifunawo ku waliwo bayita ku Mbombo African Restaurant so gye ziri
Dubai. Ejja nayo ati Abu Dhabi oyinayo mukyala. Oyinayo mukazi. So banne tubaagala nnyo abaana be Dubai ba Jackie Jana bo gye bali ku ground n'abaana bonna batuyambyeko ku mobilizing abaana bonna abali e Dubai Mpomba African Restaurant Albabu Dora Albabu Nisha ne tiimu yonna abaana bali ku ground beeyawulamu daliyo tiimu Suna Beni waliyo tiimu Bazira Tone mugende nga mugolodde emigongo. Of course era tulina jigolola kubanga disco yeetaaga okubanga disco. Neja kasita bakutusindikira. Neka tukugobe ku show gyekolere. Mwekolere Wamma basaba ne banyabo twagala okubategeeza enteekateeka bwezi bweziri. Ku ssaawa eno waliwo enteekateeka kati ffe nga tuvudde mu nsonga z'ebinnyanyanya mu ddungu. Waliwo enteekateeka wawulira ku baana abajja. Bayibe waliwo abaana ba muzibe. Abajja omuliro. Bagamba nga baba bakyabonaabona olw'okubeera ba muzibe nga baba bakuma